Obunkenke bweyongedde ku kilaabu ezirwana obutasalwako mu liigi y'abakyala ey'omupiira gw'ebigere oluvannyuma lwa kilaabu nnya ezirwana obutasalwako okukola amaliri mu mupiira egizannyiddwa enkya ya leero ku bisaawe eby'enjawulo. Omuzannyi Kamiyati Nayigaga yateebye goolo ya Asubo Gafford mu ddakiika ettaano ezongeddwamu mu mupiira nga bazannya Makerere University. Bwe gutyo omupiira ne gukomekkerezebwa nga bagudde maliri aga goolo emu kw'emu. Makerere University yakulembedde omupiira guno mu ddakiika ey'ekkumi n'omukaaga ne goolo yateebedde omuzannyi Sharon Namatovu. Wabula ng'omupiira gunaatera okuggwa, Asubo Gafford yateebye goolo ey'ekyenkanyi ebayambye okufuna akabonero mu mupiira guno. Tubadde twetaaga naye kyonna ekiva mu kisaawe ekiva results ezijja nga game ewedde tuba tulina okukkiriziganya okugenda nayo. So kyetulina okusabira tugambe nti game eddako tugigoba. Lack of communication yevuddeko kuteeba goolo. Naye mukama bwatyo watugeredde ndowooza lizawuti simbi. Kati Makerere University esigadde mu ky'omusanvu n'obubonero 19 so nga Asubo Gafford esaseetuse neddayo mu bifo by'okusalwako ku bubonero 18. Tugenda sigala nga era tubale tusamba buli kiseera. Tetulina puresha egenda kutuzza okukola bya njawulo nnyo katugende tulabe eky'okukola. Kati akabonero kamu kokka ke kawula kilaabu zino zonna okuva ku Lady Doves abali mu ky'okutaano okutuuka ku Asubo Gafford abali mu ky'omwenda. Wabula bano basuubizza okuddayo okutereeza ensobi zaabwe nga tebannasamba mupiira gusembayo mu liigi ku lunaku lwa Sande. Tugenda kuddayo twetereeze tulabe nti abaana tubafuula fit kuba ttimu ebadde ino era b'ensenge etali fit ku lw'obudde pidiyoni entero gye tufunye okwetwene kuba twasamba ku Sande ne tuddamu leero lwakusatu so ennaku bbiri zitwafuula muntu okuba fiiti na kuba lwedde ku mupiira. Makerere University sigezzaayo UCU Lady Cardinals e Makerere so nga Asubo Gafford ekyalira kilaabu ya Rinesi ewa Kiso. Mu mipiira emirala egizannyiddwa Lady Doves esenvudde n'etuuka mu kifo ky'okutaano oluvannyuma lw'okukuba Uganda Matters goolo 3-2 so nga yoolira High School ekoze amaliri aga goolo emu kw'emu ne UCU Lady Cardinals. Encharines SS ekyazizza She Corporates ewa Kiso so nga yo Kawempe Muslim yakukyaza Kampala Queens e Kawempe. Sharifa Nambi, NTV Akawungeezi.